Mbaniriza nnyo nate abalabi baffe abalungi ku mukutu gwaffe guno gwa KSP Live, mabaka so Samuel Philosopher Live, mukutu guno gwa YouTube, tuguteekawo okula nti tutuusa ku bantu baffe ebyo bye basaanidde okumanya era ebiyigiriza. Olunaku olwaleero nzize twogereko ko ku kibaddewo k'oluvannyuma lw'omukago ogwatuukiddwako wakati wa NRM oba gavumenti ya President Museveni ne ekibiina ekyebyobufuzi ekya DP oba Nobert Mao, nga omukago guno gwabaddemu bingi era ne gubeeramu okukiziganya nga ekibiina ekya DP baatuuse ku nzikiriziganya ne NRM okukolera awamu. Bingi byogeddwa ku mukago guno, abantu bangi ne bagamba kitegeeza kino, kitegeeza kino, n'olwekyo wenzijidde ndabe nga mbatuusaako okubamanyisa ekituufu ekiri ku mukago guno. Abalabi baffe abalungi, enkolagana mu byobufuzi oba ekiyitibwa political cooperation kitwala oba kintu kinene nnyo nga kirimu ebintu bingi eby'enjawulo. Njagala mbakubirekoko ku bintu ebisatu tumalize nga tutegedde. Omukago guno gwategeezezza kutunda kibiina kya DP, gwategeezezza nkolagana wamu oba kiki. Political cooperation erimu ebintu bisatu nga we nkugambye. Ekisooka, waliwo ekiyitibwa magia. Magia kwe kugata ebintu ebibiri ne mufunamu ekintu ekimu. Mu byobufuzi magia kijja kitya nti ekibiina ky'ebyobufuzi ekimu kisobola okutuula mu nteeseganya n'ekibiina ekirala ne beegatta ne bakola ekibiina ekipya ekimu. Bwe tutunuulira enteeseganya ezaatuukiddwako wakati wa Mao ne President Museveni, tusobola okukiwaako ka percentage akatono ak'okubeera magia. Lwaki? Nti kyalaze nti n'oluvannyuma lw'enteeseganya zino aba DP bajja kuwanga bawagira byonna NRM byegezaako okuleeta mu paliyamenti era ne mubeeramu n'okuwanyisiganya ebifo, ekyo ne kibeerawo. Naye magia, enjawulo yaayo na kino nti mu magia mugata ebibiina by'obufuzi principles ne muzigata ne mugata ne assets ne liabilities. Nti we mubanga DP ebadde yina ekitebe kyayo Uganda House, NRM bayina kyaddondo, muba muyina okugata n'ebitebe ne mukola ekitebe kimu oba ne mugata assets. N'amabanja DP gebadde yina ne NRM geyina nago ne mugagata ne mukola magia, era olumala ne mukola ekibiina ky'ebyobufuzi kimu nga kifugibwa abantu abalondeddwa okuva mu DP oba ne NRM abeegasse. Ekyo kye bayita magia. Ekyokulabirako nja kuba waako nti no mu Canada mu mwaka gwa 2023 baakolawo magia oba okwegatta kw'ebibiina by'obufuzi wakati w'ekibiina ekyakimanyikiddwa nga PC oba Progressive Conservative Party ekya Canada ne Canada Alliance. Ebibiina bino, ekibiina ekya Progressive Conservative Alliance kyali kimaze mu byobufuzi okuvira ddala mu 1887 Canada nga yeegasse oba kye bayita Confederation oba okola Federal System mu Canada. Kibadde mu byobufuzi nga kiri mu bukulembeze, naye we kyatuuka ekiseera nga tekikyasobola kuvuganya, kyasalawo beegatte ne Canada Alliance basobole okuba nga basobola okuvuganya ekibiina ekya Liberal ekyali kibasinga amaanyi. N'olwekyo ekimu ku kireetawo magia nti no ebibiina ebiraba nga tetusobola kuwangula kibiina kimu eky'amaanyi bituuka ku nzikiriziganya ne byegatta ne bifuna amaanyi ag'amaanyi ne bivuganya. Era mu kulonda kwa 1993 n'okwaddirira ebibiina bino byasobola okuvuganya. Naye kyakolebwa kitya nti kirina enjawulo ne NRM ne DP kye baatuuseeko nti mu magia we mumala okubeera mu nteeseganya nga Mao ze baakoze oba ba emissaries abantu abo abazze Mao ne basiranda n'abalala ne bateeseganya, mulina okuddayo mu pate zammwe ate ne mutegekawo referendum abantu ne balonda nti mu Canada mu mwaka ogwo gwa 2023 mu mwezi ogwa December ng'ennaku z'omwezi 5 baategekawo referendum ne bakuba akalulu mu kibiina ekya Progressive Conservative Party. Mu kalulu kano ba memba bakakozesa mu post office, omuntu sindika akalulu mu post office bakusindikira ebibuuzo n'osalawo nti nzikiriziganyiza twegatte post office, naye kubaalonda bonna 90% bakkiriziganya okwegatta ng'ekitegeeza nti n'ekibiina tekikoleddwa
muntu buntu nga mau oba President Museveni wabula ne ba member bakiriziganyiza ne Canada Alliance naberanga mukaga nabo bakulonda akanga naye bano bakikolera mu convention ne bayita ba member ba party ababa kulembera mu gwanga lyonna ne basisinkana oba mu provinces enjawulo kye balondera nabo ne bakiriziganya ne begatta ne bakola majja era oluvannyuma lw'okwegatta baategekawo okulonda ne balonda obukulembeze n'erinnya ne likyusibwa party ze zibadde bbiri ne zifuukamu party emu emanyikiddwa nga Conservative Party of Canada ekyo kye bayita majja tinaye wano DP kye baakoze si majja lwaki DP balina okuddayo beebuuze ku delegates oba executive committee ya DP oba bategekewo akalulu akalifurendamu bamemba ba DP okuva mu ggwanga lyonna badelegates balonde bakiriziganye nakyo beegatte ku NRM ne mu NRM balina okutegeka delegates conference bamemba ba NRM balonde bakiriziganye okwegatta ne DP olwo omukago gulyoke gukole oba ekiyitibwa majja naye kino we kitakolebwa byonna ebikoleddwa bibeera kintu kirala si majja kyenjagadde okubalagako ku majja kale n'olwekyo DP kye baakoze eno si majja majja ekirala kyenyinza okuba wako njaba waako e Tanzania mu 77 kyekibiina ekya 5 kyegatta n'ekya Afro Shirazi 5 ye yali ey'amaanyi mu Tanganyika oba ku mainland Afro Shirazi nga ye y'amaanyi mu Zanzibar kaakati bano baasalawo beegatte bakole ekibiina kimu eky'amaanyi era wano mu 77 beegatta Afro Shirazi ne 5 ne bakola kyama ky'amapinduzi nesaya kakati yekyafuga kale n'olwekyo ekiwera majja ebibiina bino biba birina okugatta obukulembeze ogatta ideologies ne assets ne bakola ne bajjamu ekibiina ki kimu ekyebyobufuzi wano DPC kye baakoze n'olwekyo tebasaana kubeera ku majja kakati political cooperation enda mu bibiina by'obufuzi gye njagala twogereko twagala twogereko ku kiyitibwanga bipartisani ekintu kino abasinga temukimanyi nnyo mu by'obufuzi tuyina ebintu bibiri waliwo kye bayita partisani partisani ekibiina kisalawo okukola emirimu gyakyo nga tekyagala yadde kuwuliza kwegatta na kibiina kirala ne bagamba nti kaakati essaawa eno nupu mwegatte ne NRM nga tebasobola kiwuliriza ddala ekyo kye bayita partisani neberayo ne bipartisani ebibiina bibiri bisobola okusalawo okukolagana oba okwegatta basobole okwachivinga ekigendererwa ekimu kaakati ekintu kino DP kye baakoze ne NRM mu butuufu bwakyo kiyinza okugwa mu bipartisani ti bipartisani ebibiina olw'ekigendererwa ekyenjawulo bisobola okwegatta nti DP kabegatte ne NRM tumalewo ku rayisisi y'ebyenfuna ekyo kibeerawo musobola okwegatta nti no katwegatte tukolewo government oba ya coalition ntino NRM teyina ba member bajimala mu parliament katwegatte ne DP tukole government ekyo kibeera bipartisan political parties ebiri ezivuganya zikiriziganya onu principles ne bagamba katwegatte olwakino ekigendererwa na kino kale wentunule nnyo mu nsonga eno kyali badde kisaana ng'enkolagana eyatuukiddwako wakati wa DP ne NRM eyina kubanga bipartisan obanga coalition naye coalition ekolebwa nga baagala kuforminga government olw'okuba nti no tebasobodde kufuna ki majority naye wano majority NRM egirina n'olwekyo ekitegeeza nti enkolagana eyatuukiddwako wakati wa DP baasazeewo kutuuka ku nkolagana bakolaganire wamu mu okutuukiriza ebimu ku bigendererwa bye baasazeewo n'olwekyo wano wekijja okugwa tinaye ekintu kino kya bulabe kitya ti emirundi egisinga mu majja ne bipartisan political party nene eri entono political party entono zisaanawo e Tanzania kyama kya mapinduzi okwefoomi nga bakola majja kyabayambako nti no party zonna zeegatta wamu ne zikolebwa wamu naye emirundi egisinga wabeerawo majja political party zonna bwe ziba nga nene ziri ku level emu zisobola okukola ekintu zonna ne zisigala nga zikyagenda maaso mu party emu gye bakoze naye we wabeera nga party emu nnene endala ntono party nnene eri entono n'olwekyo ekigenda okuva mu nkolagana eno NRM gye batuuseko ne DP DP egenda kuliibwa
Luachi NRM nene baina structure baina obuwagizi na amanyi ne sente deep enough ebadde tuse ku point ya kufa nolwecho wano deep tefunyemu ya denga checho chebakoze ekintu kino nkuwadde ku kiitwa bipartisan atwa lwone kiitwa partisan partisan ekibina kyebyobufuzi kisalawo kyo ne kigamba nze kankole byabufuzi byange sigenda kwegatana political party endala yonna wano wemperate nupu kurediti nti nupu yasalawo obutegatta na party endala yonna bone basalawo okutambuza emirimu egyabwe kitegeeza bali kukiyitibwa partisan politics bazanye byabufuzi bya kibiina kya byabufuzi oba NRM jeri oba deputy kwegatta feka tutambuze ekintu eyo nayo nkola era ebibiina bino ebisinga ebizanya politics oyo biyambibwako nnyo ntino tebi ideologies zaabwe tebatera kuzigata na patenda ate tebitera kuliibwa political party ez'amaanyi kale ne ukiba ntino mu kintu kino dipi webanga yasazewo neegenda ne bakola kibayita bipartisan bakolagane ne NRM dipi yatomedde lwaki NRM tejja kuwa dipi mwaganya ideologies za dipi ziveeyo era n'olwekyo kino ekyo kigenda kuba kya bulabe nnyo nti bammemba mu dipi bagenda kuteekawo kye bayita organized kale kugenda tino bajja kuteekawo okuwakanya organized protest bawakanye ekyasaliddwawo dipi nga pate tegenda kusigalawo era kino nja kubagamba nti ekyatuukiddwako kyabadde okukoona omusumaali ogusembayo mu kofini ya dipi dipi yafudde bagikonyemu omusumaali ogusembayo kino kiwaaki mu byobufuzi byaffe nti political party empya eziriwo ate zigenda kuddawo zibeereza amaanyi ate endala zifiire eddala dipi ejja kufa kino wotunakiwa advantage nopu ne NRM we bagenda okusigalawo nga party bbiri ez'amaanyi n'olwekyo kino kigenda okutuzaayo okubeerako n'ekiyitibwa two party system nti party eyasigadde n'egaana okukolagana n'eri mu buyinza egenda kusigalawo ebeere ey'amaanyi dipi eyagenze egenda kugwa FDC nayo nga party naye eri mu lugendo so kino kituwa mu byobufuzi okumanya ntino tugenda okutandika ebyobufuzi bivolovinga okujjako mu two party system ng'ekibaddewo NRM ne FDC n'olwekyo dipi yagudde oluvannyuma lw'okukola kye bayita bipartisan ne bakkiriza okukolaganira awamu ne NRM kino kye njagadde okubatuusaako abantu babadde bambuuza nnyo ensonga ya dipi eri etya ensonga ya dipi si maaja olw'okuwa ebisaanyizo ebigisaanyisa okubeera maaja tebiriiwo ba delegates tebaatudde bonna bammemba ba party tebaatudde kukiziganya beegatte ate era ne assets liabilities n'ebirala byonna n'amanya tegaakyusibwa baali badde bagatta dipi n'NRM ne bajjamu erinnya eddala ne tumanya nti ebibiina byegasse n'olwekyo eyo si maaja ne nkuwa nti no mu byobufuzi kino kibeera bipartisan si coalition bangi mwadde mwogera ku coalition coalition ebeerawo ng'ekibiina ekisinziza bammemba abangi mu legislature naye tekiwezezza muwendo gwesalira ne kisalawo beegatte n'obubiina obulala obutu bakole coalition government weggwa buli omu adde ewuwe naye kino tekituukaawo wabula kibeera mu kye bayita bipartisan we nkugambidde nti ebibiina bisalawo ne bigamba katukolagane mu nsonga eno n'eno naye ng'emirundi egisinga bipartisan wejjira ekibiina ekitono kiriibwa era kifa n'olwekyo dipi wano kye nkugambye nti omusumaali baagukonyeemu mu keesi ya dipi ekibiina ekiba nga kifudde kijja sigalawo symbolically mu manya ti dipi weeri naye nga teyina structure teyina buwagizi nga teyina na durability ekireeta political party okubeera ey'amaanyi ye durability ng'esobola okugenda okumala ebbanga ng'ekyaliwo ate ng'ekyetaba mu byonna ebikola ekibiina ky'ebyobufuzi ekyavuganya ekyali ku rutinga bammemba ekitagenda kusoboka mu DP n'olwekyo nga mmaliriza mbagamba nti ekyakoleddwa Mau kyakoonye omusumaali ogusembayo mu DP DP yafudde ate n'ebibiina ebirala ebitakyayina nnyo achievement n'obuwagizi nabyo bigenda kufa n'olwekyo wano nti mu kino ekintu kimaliriza nga Bobi Wine ne Nuupu bamaliriza nga abantu bagenda kubakkiriza
nga political party entuufu ne NRM olw'okuba nti bo tebakkiriziganyiza yadde okwegatta ne party oba okwegatta ne enemy waabwe mu by'obufuzi. Kamba sibulira awo tujja kweyongera yato nga mbaleetera okubalaga ebibiina bizze bifa bitya ate ebirala ne bijja. Stages ebibiina by'obufuzi ebikuliramu ebimu nebifa ebirala ne bijja ne bifa okutuuka we bituukira mu kye tuyita political killing. Ekyo nakyo nja kuba nkibaleetera mukimanye. Mwebale okulaba omukutu gwaffe ogwa KSP Live, Kasozi Samuel Philosopher Live. Mweyongere okutulaba mu subscribing video zaffe nyingi zetuteekayo, ate mukiweereze n'abalala tusobole okubakunjula mu by'obufuzi mutuuke ku level ey'obumanyi. Mukama abakuume.